Then music nali mu Battle of Champions. Bebe kuru Bobi Wine. Erugo gao. Ndoza n'abantu abali mu concert bali ba mukisa. Kiringa kyafayo. Tekiddanga mu kubeerawo. Journalism yali akula wa side yeyo. TV zonna radio zine mpapula ezaliwo ebiseera ebyo. Tewaliwo professionalism. Mu mirimu gye twakola kwolwo. Abawagira Bobi Wine ba reporter bajja bawaanika Bobi Wine kiyakoze Bebe kuru. Abawagira Bebe kuru nti tali kiddira. Bobi Wine yagudde ku kizibu. So mulabi teyamanya ani yakola ki. Kati gwe waliyo. Naliyo. Tuwe. Concert yetandika saawa 3. Katongole omutongole yali emusinga tannajja. Ne batandika ku stage. Bebe kuru nakuba first session ye ngaina DJ wali. Enyimba ezi 5. Avayo Bobi Wine ayingira stage. Atandikira oluyimba lw'eggwanga. Ense waga. Bati keti yali yategesa abantu nga batudde mu section zaabwe. Section ye eno Kyagulanyi. Eno Bebe kuru ngaliwo n'olutimba. Yadde ne stage yaliko. Kali nga Bebe kuru bajja ku stage. Oludda lwe lwonna lukola luti. Awa mani, awa mani. Bobi Wine najja the same. Bwakuba oluyimba lw'eggwanga yagenderawo live. Era abesaidi eno ne batandika. Musajja lwaffe lwaki tayimba live. But ingene yose wagabuwazi. Session zigenda okugwako 2-3. Kyagulanyi ajja ku stage. Wagambye ogenda kuyimba live sebo. Bw'oba tosobola kuba live, va ku stage. N'ayimba Kyagulanyi. Bebe kuru najja n'addamu n'akuba CD. Bobi Wine n'akoma waawo. Show etandika okunyumira naga. Kati ono bw'atayimba live sigenda kuddamu kuyimba ne bamuleetera entebe. Eyo gy'olaba ku seti yagiramu emboozi. Sigenda kuddamu kuyimba nga toyimbira ojja kuyimba live. Olw'ebbugu mulijja mbawagize eno abeeno bawaga ye. Zijukira waliwo sengenge. Embaga ekula. Awo Bebe kuru we yaleetera mu budde bwa Bobi Wine aganye okuyimba paka ono lw'anaayimba live. N'aleeta obwana oba bwali bwekatalemwa bulina bwetaaga buyambi. Awo ne bajja babuwaayo ssente biki n'addamu n'atukuba CD. Awo Kyagulanyi najja n'ayimba. Bebe kuru n'akomawo n'akuba oluyimba lw'eggwanga. N'agamba eri ebadde rehearsal sizibala kati ntandise. Tuli mu nnyeeyo nga 10-15. Akubezi 5. Bobi Wine akubezi 2. Arukuba n'alutuusa wakati n'akuba freestyle awo eddakiikezi. Eno betunyumirwa. Omukulu ajja amugane mukulu wagambye abantu genda bakuba ennyimba 5-5. Kyetwasisizza. Lwaki toyimba ennyimba 5 nga bwenzikola ki? Bwenzinyimba. Of course stage yali nti bw'omala ova ku stage ne bajjako ebyuma byo. Olina janga session ye dakika 10-15. Bobi Wine najja n'akuba yawo 3-2 eyali mu concert yakube simwa oba akuweereza message agambe si bwe kyali 3-2 ono n'akuba session edaki nga mukaaga 5-5 but of course nga neno banyumirwa abawagizi ba Bobi Wine zigenda okuwera saawa nga mukaaga nga ono ebigambo biwerekereza ono awerekereza but of course Bobi Wine omumanyi mu enjogera ye enyumira abantu akuvuluka nayo n'owulira nga kyekyo zijukirawo Bebe yaleeta buchamani Bobi n'agamba Katonda bakunyiza toddukira wa sitaani Katonda bakunyiza oddukira wa sitaani enduru ekuba n'engamba kati wano kati ebyo byonna nga bw'obiwulira tugenda okuwera saawa mukaaga ezekiro abatandise ku 3 nga buli byoyina okuvuma omuntu byaweddeyo kye kyagwa ku Bobi Wine nga tusigazza ekintu eki watugamba oyimba naye watugamba oyimba kati tukube endongo era oba walaba konsa Bebe kuli yaya namugamba naye abantu bayimbire kuyogedde ekimala baasatudde ssente nyingi yangu kati okole ki oyimbe
naimba naimba sawa nga musanvu emusiweri ajja owa Kyagulanyi kakati wetutuuse Bebe kuru tugenda musaba ayimbe oluyimba lumu olwaffe naffe tuyimbe olumu olulwe tuddemu mu bato ndawusi najja tukyayina ennyimba bibiri tetuyinza kuyimba nnyimba z'aba akadingo tukyayina ennyimba nga bibiri ez'okukola ki ez'okusaba mukube ennyimba zammwe naffe tukube ezaffe Bebe kuru najja tuyina oluyimba lwetwakuba ffenna funtula nalwondu kuwadde luyimbe endongo nekaaba zigenda obeera munana Bobi Wine bikubi on record yajja n'agamba abawagizi oyo yayimba nsoma kooli n'amugamba oba wali osoma wanonyeki wanu mu ndongo kati munana mwenda sawa zaali ndozanga musanvu sima oba wali obeddeko mu konsati za Bebe kuru ezedde ezitali za kakati ayimba naayimba naayimba but time comes nga binyuma oluusi tebinyuma naye ayinamu paati gye bayita registration bw'obuuka registration ya Bebe kuru oba omumazi eyo konsati nyinza ogikunyumizaawo good life yajja omwaka ogwo nga guwedde ne wayita oba omyaka ebiri oba gumu abitekisa abategekaawo ne BK Afrobeat ojijukira zenali emusiwa good life waliyo good life kyekya gitukako badduka kyekya gitukako nebamugamba tugenze mukwano tunadde nayenga ku maloboozi ga Moze Radio gomanyi wali osubira Bebe kuru okudusa abantu abo ati Bebe kyakola soka nebiyimba byebye bikadde ebitanyuma ebye byedda byakuwa byetamanyi ageno tandika zino zetumanyi chajibola good life yakubanga ennyimba kumi nga zonna hits so nga teyinaamu session gyogandi kati ate tuse kuzaayo embi so kijikakatako omuntu wamupise wali muwagizi wa United wano Liverpool yabakuba goolo musanvu tolina bwogamba nti batuuse mu yekyenda kati ffene tutandika atokola kyokuteeba tugeza good life zigenda okwera saawa mukaaga bw'oba ojjukira nga Moze Radio yayimba paati za Wizo rap bazikuba babiri eddoboozi lyafudde ebintu biganye nga tewali kyakkola kati bwe mbankuwa bbate ez'enjawulo nti okay bano nyinza okuba bonna tukitwale Bebe kuru ne Bobi Wine tebamanyi nnyo okuyimba compared to Moze Radio but bw'oba ngamba yayimba ne Moze Radio kyandibadde twandigambye Bebe kuru yali agenze ku school of music naye yavaayo ayise kaakati nkuwa ekirala naliko mu mbuutu yabukedde wankulu kukweyo nga Bobi Wine w'amaanyi amaze okuba MP n'ebirala watandise okulaga ambitions ze ng'omufunako obufunyi bannange yayingire wankulu ku katebaffe bufi ne Bobi Wine gwe mmanyi nze performance ze musajja performer but olw'okuba abawagizi be banyumirwa nnyo ebigambo bino ebijjirako byagattirako binyuma nnyo nga concert ya 30 minutes o 1 hour era singa oteekayo bato nti bagenda kuyimba kuva ku saawa 5 mpaka mukaaga bali bayinza obutajja bayinza n'okulinnya ne babagamba mugende because abagenda performing ira 25 minutes ezo teri mu na Uganda ne boba kunganya 10 kabe Maddox nasobola mukubira waawo 25 minutes of Bobi Wine nga ali ku stage ayingiddewo bwati waweru waguru Wine okuba yona amazzi gana agasa muko obusamusa okukulinga temperature but bwe kiba nti bakompitinga for more than 4 hours still ajja kuba mu namba ye kati awo bato ani adduka okudduka mu bato ye ya Bebe ne Bobi d eri ya eyawali eyawali Polisi ejja mulekerawo okuyimba tewali wadduka
chegami nti journalism steyali mulungi sote yagwa tegwa abakuru bajja bagamba mulekerawo kuyimba police ejja ku stage kubanze navao sawa msambu nabintamye nze mvao munana kitundu neba ngamba bendekawo ndi police yazze naye najukirola kusala de ku machechi fana ncha ono msaji abela na yeye yani edi mutwe nga kutte ekisipi ati badikire yali nganti bobe bawangu bagamba police egamve ku stage Bebe kuru ya yefura agoberera amateeka batuwe session yemu ntikali na amaliriza mumbere yo sawa yindu zazalinga na mwenda avako Bobi wani agamba ndikati chiwedde nze siva wano nze siva wano tukunyino baku bo muziki paka kumacha bwebi to ebyaggo nayenga wano kuva kumwenda paka satu ze batandise tewalika akabon Bobi wani yaino obubonero kuva ku satu paka tano oba mukaga kuogera nega star reggae session yajja wow kasasa Moses omanyo wabukedde kasasa omanyo yali atudde linaja na ngambo omura anyumira reggae omura statuta ngamuwagizi wacha agulanya okufa sayimonga wanaga ekisajja kitabuse ne tugenda babu mabuvumi ne mubuza kiki ndia eno tetukuteo kati abigeendo okujja jukira freestyle kuvuma kuvuma wali amanyi gabadde one ebigabo byunonga wono ga munudi noli musiro munsi totegera muri bavu muri bakibi kibi kiki oli mubi oli biki kati ne utosola bivu ma esawa satu bezigwa konga kiki agenda maso kiki aba wawo that was the battle.